muluseru wa mawanga gachakula. Tujaga manti manja agaliyonga ganagwada edagali bulungi. Embere eno eteka wa enkulakulana ya mawanga gano mu Africa. Jebuja maseyo. Tuga subiru kulaba ngagali nyedala. Obatu inzo kutusiga zayo mu mawanga gachakula nitavamu. Kati obobuzibu webuli. Nti obaba Amerika. Obaba Barasha. Buli omwa kulembeza interest season. So chichiruachi buobo okolagana nabo. Oyino kubera omwegendereza era mpagire enkole ya nanala indi nti tokiriza kulwana lutalo lwa Amerika gagoba lwanira tokiriza kulwana lutalo lwa Barasha kubanga bo bakulembeza interests za nsi zaabo kati gwe toyinza kuba nga kulwensi iyo ate okulembeza interests ezomulala zaabala kubanga sta tukiriza okuzikulembeza tetusobola kuva kudala limu kudda mudala dala kubanga nabiyo nabiyo bagama antituku yamba. Birikobu kwa kulizo, irobu kuteka kekomu. Ila tuchima nyinti, ama wanga, agafu guanga fegeva itaba Asian Tigers oruwale ilo. Ukusara uo, nti katitukula akulani, gama la kusibira ante kateka zinozo na chikokole zili kudala liensi yona. Mcheva ita Far East Asia crisis, the Far East crisis, ye jensamu. Baga nti, aha, ichimara. Tuina bi tusobola okwekolerako nga tetufudde ku ne basoka banyigirizibwa naye ne beenonyeza solutions nga ziri home grown so mu bino byonna tuyina okukimanya nti ensi yafuuka kyalo kimu tetusobola kwewala bali naye tetukkiriza interests zaabo kutukulembera omunaganda alaba telefine yaffe oyinza okuba nawe oyina endowooza ye ng'ogamba nti twali badde tukkiriziganya n'abakulu bali kye bagamba naye omukulu atulaze nti oboolyawo ekiyinza okutuyamba kwe kutunuulira ensi yaffe gye twagala okugenda ne tugendayo si nsonga okusomozebwa kuli kutya kubanga ekyamazima kiri nti abatukulembera bo bwe batunuulira obutunuulizi bali kye baleese ate bayinza okuba nga batutwala walala njagala okutegeeza katono nnyo njakuwa ekyokulabirako nti mu biseera bya Cold War abazungu baawagira enkola ey'obukabulu mu South Africa. Kati gwenzo kuluza nti yenkola gye baali baagala nga baagala bazungu bannaabwe. Kasita olutalo lwa Cold War lwaggwa nabo ne babata. Bo bafunye ekigendererwa kyabwe. Enkola yali tekyasobola kweyongerayo. So kakati ky'oyina okumanya nti ebigendererwa byabwe bye bibakulembera. Bajja ononoka nti tukuwagira. Naye interests zaabwe kasita ziggwawo. Gosigala nga wali. Ani abadde nnyo munywanyi w'eggwanga erya Sri Lanka.